nkwaniriza na tera muganda wange nawe na tulaba ku BBS Refine akadde kano nkwereza butelevu nga nsinzira wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka e Mengo omwoleso gagadde ugenda okubanga tegwindira okutandika n'onako Orenca. Nze Suleiman Ssebugwawo ndine Amon Stamilike okubanga kutusako ebifaananyi. Omwoleso nno enteekateeka zo zaatandise dda era ng'esinga ziggiddwako akawuwo era nga olaba mu mugongo gwange osobola okulaba ente ayinza okuba yesinga n'obunene mu ggwanga akadde kano ebisolo nga embalaasi, ebisolo nga endogoyi, ebisolo nga mmaaya n'ebintu ebirala bisobodde okubanga ate munnange ebireeterwa wano mu lubiri era okubanga ate munnange abantu ba Ssaabasajja Kabaka olunaku Orenca abanettanira omwoleso gagadde bajja kubanga bongera okubanga ate munnange babirambula n'okubanga bayiga ebintu eby'enjawulo era butereevu njagala negatte ku ssentebe era njagala negatte ku Kamala byonna w'enteekateeka eno wenegattako ng'osembera ku ntengo olabe tutunuulidde ogitya esawa yonna eyo kabogo bagiyita kabogo lwakuba nti anaji gundi ani benja jangu obenga asembeza kabogo ono lwaki omuyita kabogo anti ye bamuyita lyerinnya lyabwe ente ziva ku nsalo ya Uganda na wa eri kochi ebera nsawo ya Uganda naki Tanzania ziva ku nsalo ya Uganda na Tanzania famu eyo jeri kati ezo zikabogo je zibera naye bwe twazitukako naffe bwe twagenda okuziraba twali twebuuza ente baziriisaki nga tulowooza nti nze zanjawulo okuva ku za bulijjo naye ate nga nte za bulijjo n'endiisa bagikulagirira y'ensonga lwaki eri wano buli muntu asobola okuba ne kabogo oyo oba yanaabeera ne kabogo oba kagwa oba Sulaimani tewali buzibu naye nga buli muntu asobola okuba n'ente eyo y'ensonga lwaki tizize omuntu asobola okulabako ebitasoboka bigenda kusoboka ekintu kino kyongera okulaga nti ebyobulunzi mu ggwanga bino abantu babyettanidde nnyo era nga bakubirizibwa omuntu ajja okulambula ente eno ajja okulambula ebisolo ebirala asubira ky'olunaku Orenca. Nze ndowooza ekisinga kukyusa bulamu bw'abantu kubanga indeed teriyo muntu atalya teriyo muntu atasobola kulunda okulunda kwa buli omu kulinganga kulya kati bino ebintu byakuyiga kubanga okusoma ne bw'oba osomye diguli osomye diploma oyina masters oyina bachelors oyina ebigwe ebikusanyizo byonna ebyetaagisa oyina okubanga oyina ebisolo ewaka okusoma tekulina we kukwataganira na bulamu bwa bulijjo okusoma kutuyambako kutuukiriza bulamu bwa bulijjo kati guno omwoleso gwa bulamu bwa bulijjo oba oyina masita guno omwoleso wagenda kujjawo omuntu nga weemakerere wagenda kujja omuntu nga minisita wagenda kujjawo omuntu nga tasomangako wagenda kujjawo omuntu atalina yadde n'ennusu ekkumi wagenda kwegamba gwe mwoleso ogusobola okugatta buli kika kya muntu yenna kuba buli kintu weekiri abaana b'amasomero omwana taata maama kojja jajja n'abaana abazzukulu bonna balina okubeera mu mwoleso kuba ebyo ebintu abaana bye baagala nga tugyeko ebyobulunzi ndaba tenti eri abantu wakyaliwo ababuukinga oba buli omujja ebifo byaweddewo dda ebifo ebisinga byonna biweddewo wasigaddewo ndowooza ebifo wasigaddewo sipeesi oba ziringanga sipeesi ntono ezisigaddewo n'ezo zonna tenti zonna z'olaba z'abantu olwedde abaamaladde okubuukinga babuukinga daso zaabwe era nga bwolabye buli omu ali mu kutimba mukola kikwetegekera lunaku lwanca nga tugenda okugulawo so kati abantu bonna abatannajja abali mu nsobi nnene bw'obeera ng'olina gy'oli nga tonaba kujja mwoleso gagadde you are doing a mistake oyina okubeera bw'oba ng'olina bizinensi oba ng'olina ekintu kyonna ky'otunda omwoleso gwa buli muntu si gwa babede gwa buli muntu oba oli mubede oba oli mubedebede oba oli kabede oyina kubeera mu mwoleso gagadde kubanga gagadde kitegeeza fena kituzingira waki kituzingira wamu so buli omu alina okujja embeera nga bw'ogiraba okubeera ng'embeera tugitwalira wamu ate n'omuntu omulala atali ekizibita olunaku lw'enkya tewali kulonzalonza kulala leeta abaana famire taata togeza n'ojja ekisembayo ebyokwerinda biri bitya bibiri tayiti singa oyiseeko ndowooza w'olaba singa otunulako eri olaba ng'abalawuunyi batandise dda okulawuna ab'amagye ndowooza obalaba batandise dda okuyitamu emiryango eri ogiraba wetugenda okuyingira buli muntu agenda okujja ali seefu ebintu bino bya bifaananyi lwaki security eri tayiti buli kintu ky'olaba wano omuntu agenda kusobola okwekubya nakyo ekifaananyi buli muntu agenda kusobola okutuula ku mbalaasi emuvugeko ekuba ekifaananyi kati security eri tayiti lwa nsonga nti essimu z'abantu zigenda kuba ze zitambula emisana neki emisana n'ekiro so buli muntu agenda okujja security is tight oli well protected era ogenda kusobola okunyumirwa nga tewali encumbrance yonna mwami ruba ate munnange akuliddemu okuteekateeka omwoleso gagadde omwaka 2024 ebisingako ebyo tugenda kwongera bikuba mu mpereza zaffe eziddako omuli amawulire gambuze ku ssaawa emu n'amawulire agesigika ku ssaawa nnya nze Suleiman Ssebugwawo nkoze ne Amon Stamilike okutuusaako ebifaananyi Ssaabasajja Kabaka awangaale.
Kale, webali nyo Sulaimani sebo guwao, bakutegeze zo mwole. So, guwata andi seda, urunako uruencha, uweguguwa mbutongole. So, mugende muige, ebintu ebyenjawulo naddala abalimi n'abalunzi. Tosobola.